agenze n'ambuuza nti kiki ekifuula abawala abato ab'obusiraamu okuba nga bali very violent mu maka gaabwe. Babatya. Mubanoonya naye babakola ki? Babatya. Bangambye, nze nakugambye sikola Q&A. Nnyinyonnyola kubanga buli njagala nnyo n'ensomesa and I tell stories for someone to understand. Bw'osinkana omuntu tulina essuubi eri it's just theater. Nga bw'onaagamba nti buli muwala yaloota okwambala ku kadaali n'aloota abaana be basiibe mu biteeteeyi by'abagole nga we bayimba balinga Cinderella. It is just fantasy. Ogenda okukiraba nga buli omu akikoze atya akibaddemu. Tusisinkana. Muganda wange Sheikh Yassin, mwe mukyali baana bato temunnaba kulaba bufumbo. Bw'oba oyagala olaba omuntu agenda okukuwa essanyu mu nsi ye muntu gw'ogenda okuwasoba okufumbira. Bw'oba oyagala olabe kye bayita ennaku otambule nga trela zigenda kukubogamba oba akaboda kankuba nze kasita katalunumya n'eŋŋenda oba neebaka n'essizuukuka mu fine kisange mu bufumbo. Oli yagenda n'akyogera n'agamba nti okuba n'omuntu ng'akufuukidde ekizibu oyingira n'oggulawo ekisenge n'owulira nga firiji evudde waggulu n'ekukuba badda. Nze neŋŋenda ne nkasomesa abantu ne mbagamba nti omuntu bw'oba olina obuwangaazi bwa myaka 6 omusawo akugamba olina okwebaka okumala essaawa 8. Ssaawa 8 bw'otandika ozibala n'obulamu bwo kitegeeza mu myaka 30 myaka 6 olina okwebaka emyaka 20. Naye ng'oyagala omanye akadde akasinga obuzibu mu nsi kwe kudda mu kisenge ne weebaka mu buliri n'omuntu nga temukwatagana. You can hear the sound of silence. Osabirira n'owulira nga n'entunnuusi zikukuba lwakuba mwenna muba musiriikiridde. Wabeerawo amasannyalaze agali mu kabokisi ako ke mwebaseemu nga galwanagana nammwe nga ne tomanyi kikyakikolera. Abamu ne babeera mu ddiiro n'alaba firimu n'ajula okuzimalayo n'agamba kaŋŋende mu kisenge nga Hajjati yeebase. Ogenda okuyingira ogenda okulaba essimu eyaka n'ogamba tannaba kwebaka. Bw'oyingira n'osaba nti senga otwobi otwala mugwango naye ate bw'oba olowooza nnyo tokola ki? Mwana abavubuka abatannaba kuwasa mwaliwulidde byange bye mbagamba kubanga omukozi ayigidde ku mulimu abeera mukambwe nnyo okusinga abisomi okusoma. Nze njigidde ku mulimu era eddembe lye nnina livudde mu kutegeera. Amawaggali agajja nga mukyali bato ge gagenda okubamizisa eddagala lya puresha ku myaka 30 kubanga mwagenda mu mbeera wafuna omuntu ekisooka okubabeeramu bwe buvunaanyizibwa obw'abaana. Abaana b'oyagala b'otasobola kuleka.